Tone SMPG yaliko omuyimbi era nga abadde manager w'abayimbi ab'enjawulo mu ggwanga okumala ebbanga nti yakola gwa busuubuzi yamaze ebbanga emyezi mukaaga nga yeefumbira. Oluvannyuma lw'okufuna obutaka ne maama w'omwana we Irene Nviiri n'adda mu maka ga kitaawe Jonathan Nviiri omulimu wa vanira ku kyalo Nsoga mu Kyaggwe kyokka nga alina amaka amalala ekikoza mu kibuga eky'emikono abagenyi bamusanze. Olutabaalo lw'okuzza Irene Wasembi yalukulembeddwamu Katikkiro wa Buganda yawummula. Enginiya JB Walusimbi nga beekulwako Omumbowa wa Kabaka yawummula. Christopher Nalima abasuubuzi n'emikwano gye n'abantu abalala ab'enjawulo. Abagenyi batuuse maka ga Nviiri ku ssaawa 10 ez'akawungeezi Katikkiro Walusimbi n'ayanja ensonga enkulu ezibadde zibaleese. Ategeeza nga baali bazze okubagiza muno okwetonola ezibisa empijja ze yasobya munne Irene ezitusa n'okubaawula. Mutegeeze ensonga yaffe. Ensonga yaffe. Waliwo omwana munnaffe oyo. Mutwali naye. Naye n'oweera waawo. Ngera omuntu gw'asuubya buli ate waliwo atasuubya mu nsi muno Katonda yatonda nga. Waliwo ebigenda ne bisobola. Naye ate ne batugamba. Omuntu w'asobezza. Weyeetonda. Musonyiwa. Nga musonyiwa. Sina nti katugende. Akuba owu akuba tugende wa taata. Twetonda ebyasoma naye nga tugamba nti ebyensobi ezo tugenda kuziddamu. Era kyova olaba nkulagira ddala omumalirivu. Nga nti katuyungule ttiimu eyo gy'olaba nga ttiimu eyo ekulemberwa eyaliko Katikkiro wa Buganda. Walusimbi yeetonze kulwa ssempi gy'anasaba Irene akkirize adde yatukuzizimwana munne etooke. Katikkiro bw'agamba nti omuntu amweyimiridde. Nga omanyi okuzaala bwe kubeera. Nze nazaala abaana. Omwana oli najja mpijja nanga ati taata nzize kyoze kiki ati nze nina omutawaana nze ogwange nakumala. Ensonga ziri nyenkanda ku Irene bw'akombye kulima n'ategeeza nga watenza kuddamu kugabana mukwana na ssempijja olw'empisa ze zitagumiikirizika. Mbasaba omusonyiwa olw'ekyo nkimanyi nti kikosa naye sirina nnyo kyenyinza kukolawo ku ekyo kubanga kyenji eva mu muntu munda ffe sifa abaimpatinga kyenji mu muntu so nota ntiru nga kyenji maze okugiraba ffenna ffenna ne tujja wano kutusitula yekyenji eyo egamba nti banna tugende twetonde emirundi emeka Katikkiro lyeyetonde naye nzize mu linnya lya mwana munno okwetonda n'okukasa nti ensobi eyo tegenda kuddibwamu. Nakola kyonna kyonna kyenzikola okulaba nti embeera edda mu nteeko. Omwana oli obulala nemuteeka kukonzinja nemugamba n'agamba nti taata ensobi eri mazi. Agambye nti ewa ssempijja omukisa ogwasooka bwe yanoba oluvannyuma lw'okwetonda n'amuddiramu kyokka n'atakyusa newankubadde Katikkiro n'abantu abalala abaerekedde ku ssempijja bagezezaako nnyo okwegayirira Irene awa ssempijja omukisa omulala Yeeremye okuddayo agasseeko nti omwana wa Ezira Nampijja ali bulungi era n'abasaba obuteeraliikira ku mwana ono. Sijja kugenda omwana waali buli muntu asigale obuvunaanyizibwa bwe ng'omuzadde w'omwana singa saasonyiwa ttone lugereberye sandizadde mwana oyo kyenna. Ok, nsobi ayogeddwamu olw'emirundi ebiri oba ki naye kati yeefumiitiriza mu mutima muli agamba nti nga kati ensobi eyo teekwa okugireka era abadde twogera najja ewange emirundi egiwera. Ssempijja yeetikidde abakulu ebirabo okubadde sukaali omunnyo omuceere bbiya suda n'essente nkalu z'abadde atadde mu baasa wala bino byonna tebirina kye bikyusizza. Abagenyi bavuddeyo bakukulumula engeri omwana ono gyeyisizza munatukona okunyomola ebitiibwa byabwe naddala ebya Katikkiro. William Ntyaba yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV 1.